Olwaleero bannayuganda lwe balonze abakulembeze baabwe abeesimbyewo ku mitendera egy'enjawulo okuli ne ba Lord Mayor ssaako ne bakansala ba LC eyokutaano. Era naffe tulukereza nkokola paka mu bitundu bye Mutungo bina mu zooni y'ekiduuka era ng'eno mu kubeegwanyiza ekifo kya Lord Mayor mu Kampala Joseph Mayanja bangi gwe bamanyi nga Joseph Chameleon gy'alondedde. Ena abantu baayo bewadde amabanga era bambadde ne maski wabula ku mulundi guno abantu babadde baalubatu wogerageranya kwabo abalonda abakulembeze b'eggwanga sabbiiti ewedde. Bwogerageranya ku bakuuma ddembe abali beetala buli wamu mu kulonda omukulembeze w'eggwanga olwaleero babadde baalubatu nnyo mu kwogerako n'abamu ku batuuze b'omu kitundu kino okumanya engeri gye beesunzeemu olunaku luno buli omu abadde awagalure. First of all, polling station genzezo kuumako. And about positivity. Kuba wano wenkulidde, wembadde, abantu tubayisemu, abantu omuntu okulonda mabukola ki, bamumanyi. Twakeddewo saawa kumi, sirabyewo buli ake, sirabyewo kintu kyonna kyonna buli kimu kitambula bulungi nga ye mu kisanze. Wabula zibadde ziweranga saawa ttaano ez'okumakya, Dr. Joseph Chameleon n'atuuka mu kifo w'abadde alina okulondera era n'alonda. Ono mu kwogera kwe asuubiza okukolera abantu besinga banaaba bamutaddemu obwesigwa. Tumumbeera gye bagala kuweerezebwamu. So mukyala nti abantu bagezaako okumedde bantu bakedde bantu baalonze. So change is coming all the way. Tuli mulembe mupya ogw'abantu abalowooza ebintu eby'enjawulo. Tuli change oganji baita smart generation. Twava kubiri ebya ebikadde katwagala bintu bipya twa kulowooza ng'omulembe gwaffe gufaanana. So ekinaava mu kalulu kyonna nebaza abalowooza baffe mwenna abalonze mwebale nnyo buli ddala. Kinajjukirwa nti abavuganya ku kifo ky'obwa Lord Mayor bali abantu 11 okuli Lord Mayor Elias Lukwago, Nabila Nagai, Dr. Joseph Chameleon ko n'abalala bangi era ng'embiranye ey'amanyi eri wakati wa Nuupu ne FDC. Maria Dana Namiro, Edith Nabagereka, STV Select Enjawulo.